Mu music industry, abantu abalinga nga Jenkins Mukasa betuyite ebikonwa. Jenkins Mukasa, oli kikonwa nga ne bwenkifumbisa loole ya kalittunsi tekisobola kujja. Jenkins Mukasa, watandika okuyimba mu myaka gy'ekyenda, mu biseera ebyakakookolo. Kwata emmindiyo, naye gwe sooka weebuuze ti lwaki Bobi Wine ono wekyasa kye-2000 yakuleka mayiro akawumbi kalamba, ate nga ka ku luguudo lwa ttaka? Sooka weebuuze lwaki Bobi Wine ono wekyasa kye-2000 tomutuukanga yadde mu half ya quarter. Kitegeeza, Jenkins Mukasa, toyimbangako, toliyimba, ate toliba muyimbi, wadde nga gwolowooza wayimbako, oli muyimbi era oliyimba. Jenkins Mukasa, muganda wange, bw'oba mwanyi, oli mwanyi ezaakunkumuka. Kano nkaddamu. Jenkins Mukasa, bw'obeera mwanyi, oli mwanyi ezaakunkumuka. Okucriticizinga abayimbi b'eggwanga, okucriticizinga ennyimba z'abanno, kyokka nga kyannaku nti naawe wayimbako, naye nga music wo akoma mu woofer yo mu nju n'abaana bo bw'omukuba ne bagamba nti, "Daddy, tugireko ekibambulira." Ate gwe Eddie Sendi, ebibyo biwanvu. Eddie Sendi, bonna obimanyi bye mwakola myaka gy'ekyenda mu biseera bya emitos, emivuyo gyonna egyatuusa Umaru Katumba okufiirwa obulamu. Tubimanyidde ddala bulungi bye wakola Lady Titi. Sigenda kubinnyonnyola. Singa Lady Titi abaddewo wano, nandireseyo n'akoleeza n'abinnyonnyolera Eddie Sendi butya bw'atali musajja mwesimbu.